ngenga bajja baduka ngo mukyala ngamba ajati duka ogamba abavubuko babalina ebine bisima babita ebisi ensululu nganga mbajja kyo bawali wabavubuka abalina ensululu tubadde tusaba otuyambe okole ekyo bayite bagende basima abantu etakali babutikidde ne mubuza wananga mbasaidi yeri nga ku kisaawe owulira era omukyala adduse nga gamba mudduke muyite poliisi omukyala adduse mpaka ku poliisi n'ayita abasirikale wayise weddakiika nga asatu ne wajjayo abasirikale babiri ku piki ne wayitayo eddakiika nga kkumi ne wajjayo omusirikale omu ku piki ekintu kyaguddewo ku ssaawa emu eyo n'ekitundu ey'okumakya okulaba emmotoka y'abasirikale nga patro eyamba abantu ez'essaawa ssatu n'ekitundu ate patro bw'etuuse etuuse wali n'erengera bulengeza ekiri eri n'esooka ekyuka n'eddayo kati ate ne badda ku ssaawa nnya n'ekitundu okiwulira nga ne bajja n'ekyo ekimotoka ky'amazzi ne baleta ne kakono eyeri mu kusima eno wansi ffe tubalabye ku ssaawa nnya n'ekitundu ng'obuzibu bwaguddewo ku ssaawa emu n'ekitundu olinako bw'olabye abaziikuddwayo ggwe ng'obalabyeko n'amaaso nze ndabyeko omukyalo ow'olubuto ng'ettaka lyabadde limutuuse muno bamugyeyo ne bamutwala emulamu ne ndabako omuvubuka abadde ne mukyala we nga bakola omuvubuka ebintu ne bimukuba bwe biti yenna ng'ayiika musaayi naye omukyala n'amulema okumugyayo ye naye ne bamusikayo ne bamutwala emulago nga mulamu omuvubuka bamuyita kuuza naye bamutute mulamu eyiye ettaka lino eryabumbulukusa eryasi abantu babadde basengawo busenzi oba olwedde kasasiro bagenda omuleeta nga bowebali kasasiro alina ekifo kye waalina okukoma era ku mabbali ga kasasiro kuliko omwala jasiti kasasiro yawaguza buwaguza n'ava gy'alina okukoma n'ayiika mu batuuze naye nga kasasiro yagenda okujja ng'abatuuze weebali era ffe nga kwetuli kuno bubaka ki bw'oyagala osindikira KCCA kubanga yevunanyizibwa kasasiro anti olaba obuzibu bwa KCCA buli buzibu obugwe newaffe gye tubeera beekwasa muwadda era nze lunaku lumu nayogerako ku mawulire nga mpolereza muwadda ne mbagamba KCCA mulina okutwala obuvunaanyizibwa bwammwe kuba kino ekifo kya KCCA lwaki buli buzibu olubiseera ebyo olutindo ekkubo eritwala emotoka waggulu ekkubo lyali lyayabika nga weetaaga ebigoma muwadde oyo omusajja gw'olaba yagezaako n'aleeta ebigoma nga mukaaga ne babiteekawo ne birema okumala naye bo nga bwe bajja bagamba muwadde atayambye bantu be muwadde atayambye bantu ba kitundu kino nze ne mbagamba KCCA situke ejje ekole ekyetwala obuvunaanyizibwa bwayo lwaki beekwasa muwadda muwadda memba wa paliyamenti muwadda akolera KCCA lwaki buli kyekivaayo beekwasa muwadda ebadde wano etali nnungi erina akatono bino omukyala bakuyita ani maama nguza ku ddoboozi Katusiime Christine ova mu Lusanja obeera wano wenyini mbeerawo abasemba yakale wekisibidde bino ebintu bibadde bitya wabala nange sinaye bwe bitandise mbadde nkenda ogenda okukola ne nvaawo kati bwe ntuuse neiba wange nankubeera nti n'ekirombe kissa abantu yanguwa nza speed doza kyatandise nga nvuddewo awo mukutandika wayo saategedde naye ate kyemanyi abantu abali wano abantu bameka bamanyi abali wano bolowooza enyumba gyemanyi wano yabadde yamukyalani kale tumanyi mama Innocent ora bawu mbadde simumanyi abadde mukwano gwange mama Innocent ofekaalo naye ate abali awo bentanategeera bangi kubanga bali awo bangambye gundi ne gundi bali awo nesibamanyi bonna babaziise kiri awo kibaziise enente zibadde zani zino ente zo simanyi oba yakasimaori oba yona omukadde kubanga bagambye kimuziise n'abazikube bonna abadde n'ente simanyi kati simanyi oba yaani oba yoli kasimo banange awo sijja kulima simanyi nyini waayo batuyambe tuli bubi
tuli kupingembera namwe mujiraba kati ngaba mubafunye obuvune bari ya wechisibide wenyene kati wasa wenu waro abari mudwaliro babara batutasibanga sawe no tatina wetubukira batutase okay banga kati sawe no bagamanga muvewo mutsaina de ne 10 taina wadukira ntosobora kwate ibintu bisure wa toina de ne 10 wadukira embera yakuyiya kweyiya Chibinyo, tuyanza nyinyo. So ebigena maso byebyo. Nabakame ndo basidonji naye nade nyino kujjo kula bembera. Omchala atubulide mbozi nti amaimba maji nyoga bagazi kidemo abazukuru. Abakadde abantu banji bade babera wano. So tugena kwemera ko maso bali tule bembera bwe bade. Naye nga government yetaga ku Christ chu esaba zino. Gwedanga kumize tagi sokutereza embera eri wano. Atugame chikulu kusoku veri wagulu. Eri je mulengera je chivudde. Eri. Nchikuru kutampa keno wansi. Era tukeza kumbaiza nga chizikidemu abantu. Chibinyo. Ente, buli kimu chifudde. Kwa gamba ebirwa nemberwa. Nzibu ya kunyonyola. Tosona kitaputa. Chiba kedebu kezi kumacha baisa kuminemu. Sawa bili. Sawa bili zika kumacha. Bili kwanga wakana bude sawa. Iye. Genda kwa iye chikuru. Napa iye. Ndozo lengira. Kuna tuimide. Tuimide kumanyumba aga abantu. Yes. Where do you get When we move Kutereza ulimwa kabateka ubu mbibuna. Mbiyoge kde. Ubu mbibuna ubwa seti kukateka. Ulimwaka. Katize tu wakala batu. Waduwe chumotoka chalo kumara. Chikurede cho. Ata kutu. Ulimunaku. Bachipangisa milioni mia. Ulimunaku. Ayotereva nga mugagia. Milicho nga mugagia. Surawa. Mutegere mwadi ya waka. Mutegere yoge lake. Mutegere yoge lake. Mutegere yoge Ata na cha yogera chi, I know yogera. Agenda kulete chipia chichari mukoni. Na yeno kutusa katika mbovango. Waluwa ya kuhisi. Katia jatu gambe vyatu gamba. I don't know what that's about. I don't know what that's about.
Chidze walio kuilaba batasa mchala wa abana basatu batasidwa na mchala we mama wa abana achali yo wansi kakali tuwe yanza kunteka teke yonge bako la amani kubanima ni wadeta gulede mpichilivu wali ni batu wongo ya kusapo yuina gulede ziri hii kama kumi ya abili zinozola wanezi ziliko gulede satu abana wa wade wakulo wakanoni yabu nabadi muwansi wa mbutiki bagena kwa semi yeze miko kujaya abantu wabu bagena kwa yeze batu wongo ya kusapo nime ina gulede zame ni abadu mulu viji But to work was just to yambi. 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 Yambi